okutegeza Jengo Andrew wamune makula Brian wanga bobe bantu bemanye nnyo ne Kamira Kamira mbantu abadde abakola transfers ezange ze motoka Kamira simanya bichi short of simanya linyali eddala babadde ngajja nagamba mune motoka ne bagitwalanga abazo kujikwe yazikako at the same time ne bamala ne bajja ne bagamba obatu inache twagala obakwewolerako tukolere ko bwe katika transfer ne bamala ne bagenda ne batunda so the rent payable of 12 millions era nasayininga nabera nti nasayinize millions 12 nti zengena ngo kusasula wano Jengo nasayininga Jengo Andrew nga landlord ekizimbe ekyo kibadde kiragibwa nti nno nzenganze wenkolera mpangisa obupangisa ngozolaba amagezi g'abana abaana nti bali bante nga akakodiyo nga buli kimu kyonna anabaana olwaleero nfuddeyo nga Kimbowa Richard nga njagala okutuusa okutegeeza abantu bange mwenna manyanga okubeera nti nno nze kennyini nnyini ng'omuntu mu butongole olunaku olw'enkya ngenda kuwaayo management ya ABS TV simu kugiwaayo mbunno oba kiki ne management kunasaze okulw'obulungi bwange ne family kubanga one nali nakwasibwa management yeyo omuntu Jengo Andrew nenga najikwasibwa mu bukyamu kubanga yenga yo mwana omu nkizuula luvannyuma after zinga mazo okutwala sente so baloya bange already bamuwandikidde da Pastor Jengo Andrew nga tukileiminga ku million lukaga mwabiri mwemu sente zino zatwalibwa mu mfunda za mirundi esatu okusoka kwa byana tuine endagaano ekirungi yawandikibwa kanso kayuwa kanso wa estate ngiraga mbuno chimbo wa Richard nsasudde milioni bibiri abiri mutano era ne receiving ba Jengo Andrew ne makula Brian ndaga neno gundi eno yakolebwanga mukaga match bibiri abiri mugumu sente zino era bonna ne ba witnessinga nga buli kimu kyonna kyonna kikwataganyiza furthermore oluvannyuma lwa byonna nga tumaze okutambulako kakabanga twakwasa management bansaba nebangamba ntino TV nga bwe yali erinako ko byebanjibwa ebyamaanyi era Andrew Jengo nabeera ntino yantegeeza ntino nkwate sente endala tusasule receipts ze zino nga bw'oziraba ntino kuliko UBC milioni 16 UBC milioni 16 Star Times milioni 10 ABS TV era nze badde nsasula milioni 7 milioni 7.9 milioni 16 nensasula Star Times kwa TV already Star Times yali ejijeko ngenda kuzo mwezi abiri mokaga nensasula milioni ya 3.3 risiti yayo yeno nenyongera nensasula Signet ngabwe mbadde nga nsasula ne ABS ngabwe olaba risiti zino zonna zonna kubanga accounts zonna zonna zampebwa kati mu kintu kino bwe nakimadde okutusa ngenda kuzo mwezi 5 omwezi guno bazenga bansumbuwa habwepa wadde gundi ono yagamba mbunno nze kenyini nyini ng'omuntu yangamba nti mwamichimbo wa TV njikwasize miaka 10 na ngamba nti no Jengo Andrew wamune makula Brian na ngamba TV eno njikwasize miaka 10 njagala obere nti no gweke nyinyinyi o managing oluvannyuma lw'okugenda okwekubira omulanga mu commercial court ngamba gamba ngabe nali ntadde sente eziweza milioni 3.5 nembabuza sente ezo zinaddadi ngate kuliko kone sente endala zinali manje omugenzi so Jengo na ngamba nti nera bobola bye abamanyi obulungi ekino kibaita share transfer Jengo na ngamba nti mwami Kimbowa mu sente zino enaddala eziriyo zenzigi zenkujeko kankusayiningire transfer zange 19 ku share zize abiri ezasigala mu so kyekino kibaita share transfer enatekako Andrew Jengo na asayininga share zizino zali koko chetuyita agreement era kiri konti agreement of shares agreement of shares nga kira gambo no Jengo Andrew of Abiza Broadcasting Service Limited have sold 19 shares to Kimbowa Richard. Oh, these shares have sold to him 300 millions. Na zinda gambo no yazinguza millions bisatu. Zine mpapula za kwale gwera baloya babwe, aba estates, nefenane tumala netusaini inga shares na bulichimu. Edabo ya malo kusaini inga shares ezo. Najja nebankwasa kibayita body resolution nebangamba kubanga okutunda shares yonna mu company nti body resolution yebeerako
So kati ne bankwasa board resolution empapula zino zonna zonna nzirina. Bwe yamala yeke nyini nyini okunkwasa ebyo. Namala na nyinyonya na ngama ntino mwami Kimbowa tubadde tusaba okwate TV yonga boards for said director ngabo funye mu shares 19 tukuwadde TV kubanga otubanja senti necho okulala TV eri wansi einama banja na buli kimu. Na ngama tugenda kukwasa management ya miaka 10 twana mutano nguzene shares 19 na buli kimu. So kati nsolwa lero luno na baloya bange bamaze okuwandikira kirunje biwandiko byange byonna bibino webidi na buli kimu kyonna endagano zange zonna zonna weziri twamaze okuwandikira ABS TV Pastor Jengo and bakomyewo akomyewo milioni lukaga mwabiri kubanga kino ekintu kyakolebwa nga Jengo omuntu akimanyi nti kyalimu kembera eyo obtaining money by first pretense okufuna sente ku muntu mulukujju kujju wansoka najja nano na milioni 225 namala nano na buli kimu. So necho okulala ndi mukuwoninga abantu abayine motoka zino wa manga one a motoka namba UBK lukaga chenda mutano W Subaru eyo bobanga ogirina nga oli gyoli nkugamba nti with immediate effect from today tumaze okusaba already court ebenti ne motoka zino zinzirizibwa mu bwangu bateze motoka zo zatwalibwa nga zira ziddwa mbuno zitwalidwa naye teziri ku transfer yo gyembadde njogerako. Emmotoka namba UBA 90W2 red black in color ekomewo mangu ne Mercedes Benz eriko namba za South Africa KD53FKGP yonga yo tugamba nti n'omuntu yenna bw'obanga ogirina emmotoka ezo zikomewo kubanga olwedde nga bw'olaba nti amanyire and mwebale and company advocates wamu ne bakatumba and company advocates muri kansa agaba kubanga ikanso wa ke kanso wange already batan said do mulimogo. So che chiche tugamba nti njagala kutegeza abantu bonna manyanga njagala zimuru kanje zifuna already mazo kusaba kona lebo court okubera nti ne mpolu kusemoto kezo nzifune. So okay, webali nyo webali de dala. Enaku zo mwezi nkujide ekintu kino ngabe kyatandika. Nti oluvanyuma ngenaku zo mwezi abiri mukaga omwezi ogwa March 2022. Gundi yono Makula Brian Bajane Jengo bonga bone bantegeza nga estate ya TV kumanga chukina nti urede line banja liye njogerako e banja liye nina neiga dala edio diyo nalireka edia musumba iga diyo nwa die banja nalireka era bonga boku jako contract jenari nkoze na ye e guwa kwa mkumi bidi munga bidi munana okitoba bidi ya bidi mwe bidi e banja sente ze njogerako Jengo Andrew ne Makula Brian zino sente bebaba denga baziri receivinga era record zizo nanga bwenzi kulazi zino zo nempa pulanga boziraba era bebaba denga batula ntino katukole transfer za shares endagano yange je nakola neyiga yino era ne signature yayiga yino ye ya signinga nange ngegwako mu 2022 mwe 2 yino era ne tusayininga na yiyi ya signinga wanene ne signature ya musumba yiga Augustine. So kino cho chagwa kati we kibera ntino chonga chichude njogera ku kino ekiri current sente zebaba denga banona okuva mwezi ogwokusatu mu March 2021 zili milioni bisatu ana mutano batandika bati okubajja okuzikolako nga mzeyiga maze kufa kati yiga mzeyiga bwamala okufa ntindo mzeyiga avuddewo ne waita okubanga yiga ya far round mu October kati mu March kubanga nsenganze musumba yiga bwamala okufa mbanyonyola bali eranga nabo bakimanyi ntina ina yoko contract yange ne mwami yiga eyokola ku ABS kati mu March nga contract ekyabuza yino omwaka nga mulamba gumu n'ekitundu. Andra jangamba nti Kojja TV negenda kuvaako bagenda tusala. TV evaako. Era nentuka n'omubuuza kuba nalinga mpulira atera okwogera mu church. Nga atera obagamba nti banaye mutulwanirye TV ebeereko ekola etya. Ne mugamba lwaki TV tebeerako. Ninsasula busasuzi bulamu. Najjanga nga ngamba sasula sente. Era endagaano eno bw'obanga ogirabye. Era gambo nno nalina okugenda mu paka mu 20. Nino genda nga 2025 August 2025 obulango bwange ne airtime
kati najjana endagaano najiwandiikako ko bwe yamala okubeera nti neyo mmaze ogifuna najja ne bampa eno y'emmiliyoni 345 345 yonga yonga egendera ddala paka 2029 kati obwe kyajjira obuzibu nti amala okulaba nga byonna byonna naye nga sente bo bannimbalimbanga nti sente zituwe zigende zisasula start times ne signeti bonga bannimba kati bwe mmala nengenda mu signeti ngenda okutuukayo nga TV yayiga mu mwaka guno mu mwezi ogwokusatu ng'ebanjibwa miliyoni 348 348 nga tebasasulangayo okuva muzeeyiga lwe yafa n'ekikumi n'ekyo ate nga nebbanja ekkadde kweri star times ngolo yabajjako ng'ebanja dola emitwalo 410 nenzijanga nsasula nze nagenda nenkola ne payment plan nenzijanga nsasula naye nga baloya bange bakanya babuuza nti owange ono ye nga ye temumukolera agreement oba memorandum na buli kimu nga bo bagamba kati budde buno ebiseera ebyo ebyemabega bwe mmanya nti ono mwana sente zino yazifunanga mu lukujjukujju nti talina buyinza bwonna si administrator si kiki nti yazifunanga ayagala nnyimirizeeko ko TV yateekeko kenji yateekeko abantu be baayagala deni nga nze ki so nze kye nasabye kyekyo era kye njagala still ndi kubeera nti nze kooti manyi mbuno olwedde empapula zange na buli kimu kyonna kyonna nzirina zino zonna mpapula kwe mbadde nsasulira ne nkwengulidde fanica na buli kimu so nze kyekyo kye njagala okay webale nnyo webalire ddala nga bwe nkunnyonnyodde nze saagala keera ku makya kugamba nti nno omwami Kimbowa okujjako bo nga bo baali baŋŋambye nti later on TV yonna bwe nnaaba nsobodde nga ndabye abaana abalala ba beneficiaries abalala TV bajja ginkwasa mu kiseera kino Andrew nkulaze nti yali yanguzaamu emigabo gye 19 luluno olupapula lwa transfer of shares era nankolerako n'andaga resolution za boards na buli kimu kyonna returns luno olupapula kweruli then ne bamala ne bampandiikira nako n'amala ne bampa nera TV webadde baali baginkwasa emyaka 10 naye nga mu bigambo nga gamba buli dakiika bwagamba akugamba tino no gwe take 10 years tewali wasobola kujja nakola bwati take 10 years so kubanga yali yajipa era n'ekifo ekyo kwetudde twali twawandika agreement naye nga mpangisawo bupangisa sente zemmanja mu kamera manja emmotoka 3 ne miliyoni 620 mwemu mu family issues it is of recent nga mazo mubuuza ne mugambo wange kya transfer temukigira ekya memorandum eganye transfer bwe twatuuka mu URSB batugamba nti ate sise transfer zino batugamba nti sise yasayo da caveat mu URSB kati mugwa nga 5 omwezi guno ye nga ye ne mugamba nti na sigina kintu kyonna kye ngenda kwogera ngenda kwekubira enduulu mu kooti n'alyoka ayita family meeting naye ate nayo nga bagiyita byakiyaaye nti empoye woye kubanga bo baamanya so nze famire yaabwe sirina nnyo kye njagalako kwogera naye omuntu gwe nnawa sente zange mumanyi Andrew Jengo ne Makula Brian mukwano ki yes okay one olunaku olwaleero mpandise baluwa entongole era bonga bo bagambye nti no ndi depressed ndi biki mpandise baluwa entongole ezaayo nga nze nganza weva mbuno yali teyampandikira baluwa ne mpandise mu butongole lwaki njagala tukole kye twitter inventory report ze miliyoni 287 nti kuliko miliyoni 19 ezagula ebintu ebiri mu studio cameras biki ntebe sofa encoder computers na buli kimu kyevula banti nno nze muwandiikidde mu butongole nga musaba nti nno no as of today from 26 and as of today sente ze nnaakakwata n'enteeka mu TV ziri miliyoni 287 era ne nzimutemeratemera so lwaki nkugamba nti nno twagala tugizzeeyo olunaku olw'enkya kusaawa nnya ngenda kuyita abakozi aweva nti naabigaanye agambye nti ye TV obaba naye nganze bwagambye nti ndi depressed simanya biki nti ndi desperate kubanga naye TV ataagiganye kubanga tubawandiikidde ne tubagamba enkya management ebeerewo naye tubaddize TV tubale n'ebintu biki bye tutaddemu n'agamba nti ye nga ye TV tajagala nti tewabaawo omuntu yenna ajja wali
Manati. Jengo che musaba chiri echintu chimo because he's away ya bino. Jengo tsijja kusaba Jengo ye kane Brian Makula. Brian yalinga personal assistant we. Ne buli chintu cho ne chibadde nga mu transaction ye sente nga Brian yasoko okugenda. Brian anche echo sichimanyi kubanga Brian ye nga ye personal assistant nga bo gamba ntino deputy. Iranga yenga yebo bochi gende de decimal agreements nza zibala ganga Andrew ya zirisivinga bubali bakula transfer zemze moto kariba kamira anga nzeke irane bone mbagamba bonga bone yenga yeye ya zirisi ye ya zirisivinga moto kana bulichimu yenga ye Jengo sija kuchogera koko mbuno babi ya kola cho babi ya begata nenze chemanyi esawa zino bwembanga manja era chivula antino chensabili la koti Manja Makula Brian ne Jengo Andrew. Kubanga all agreements have been witnessed by him. Jengo Yamagazi game one to no one. Yenga ye si cha kuva mumalala oba si cha kolachi oba si cha kolachi. Wabula one chensa bachi ye chintu chimu. Njagala Jengo amanye ntino sente y'omuntu tosobola kera kumacha n'okwata mali ya muntu kati nganze. Ntino jizanyire muntino. Omazo kungamba, nsasude sente nkalu milioni 3.5. Nkute milioni 2.87 nzitade mu TV. Onguziza shares nazo za chiyaya ate maze mweko banye ne family muzitade koko caveat mu RSB milioni 3. Nti gojja kuloza tino nzenja firwa akawumbi ke sente nsigala awontule. Andrew, I'm warning you. Njagala okere kumacha gweke nyini. Oba sente zange wazikola muchi, oba sente zange wazikola muchi. First of all, I want to refund back this money. Secondly, to abantu bonna abakwata ku motoka yange zozonga zo. Nzagala zibere ntino zikomyewo. Two, manyanga nekyokulala. Kwe kubera ntino TV, ekintu ebiseera ebisinga obungi. Kubanga mwe bantu abaddenga bakola ekintu buno nkukwasiza management ya myaka 10. Ati bwe mumalane mukola ebintu byamwe. Ogenda wali ku TV nti natero kyalagira nga bosi bwe batu bakole ebintu. Anze ebyo sibimanye ebyabo. I'm talking to Jengo Andrew, not pastor. Andrew sogera ku bya pastor. Nze sibimanye ebyabo. Anze simanyi naye bonga bosente zange oba bazikola muki oba ya renovation ya church kubanga ne ku TV nze sibimanyi. Njagala bwagazi sente. Emotoka yange Subaru 1 yajisabira like yajisabira oba yangamba mbuna agenda kujiwa girlfriend we. Yangamba agenda kujiwa girlfriend we motoka Subaru era yangamba nti girlfriend we taina motoka nti aga girlfriend we abiri nti navuga so kati yeye ja sembi je basembi twala mu mwezi gwo kubi. Atenda. So motoka endala bakamira bebazi tunda nakitegera ko tino kamire motoka eri eyagundi eno yajitunda. Emoto keno benzi na yu ya tundi wana ye chirunji. Yo mwami ya gula benzi na msanga koko de muwa matala. Nitri ya ringa na enamba. Era ya acha gumye ya ngambi enti mwami chimbo wa wona. Emoto kawoji agali ya ngenda jite kawo wali. Then inkire minge sente zanke. Okay. One emoto ka ya gundi ya note emoto kebili zonga zote ziriko. Kadi za zonzi dina. Kubanga nkunye nyo denti mzitu wala. Beba ntuwa baji yanga ntituweko kumoto keno katingeye Subaru. Yangamba nti ya ino mtu kwa ya gala abede nti navuga. Katye moto ka benzi yonga yobo ya jaba ajiansanga u. Nti Kojja jituwe tugende tutambulire muko. Nemu gamba na yeye moto kengeli jerike namba ze South Africa. Nemu gamba nti nukute moto keno. Nente kakoko nebi papula biayo kwe tambulia. Nyendo okuli ya teba ajitunzi. E moto katuwa reki. Bonga boba achinsabanga muntu. Nti mbakolele transplant kuliko uko sente zivagalo upwe ulida kuu. Ku moto keyo bansala kakodiyo ne bagambe moto kabali bagala kuje wolera ko ko basasule ebanje era nayo netwalibwa so moto kezo satu nzaga oba batundo bakola batebata inirire